Mbagala nnyo ne gemusinzira okubeera nga mugoberera. Amannya anze Segawa Morishid. Kati kakati mwalaba emboozi y'abafumbo ababiri. Naye ng'obufumbo bwabwe tebutegeerekeka. Bano abafumbo kwaliko Mildred Musemirwa oba Musemirwe kosa ne batalinga ya Paul oba Paulo. Kati batalinga ya Paulo atemera mu gy'obukulu asatu. Mildred Musemirwe olwo naye atemera mu gy'obukulu abiri mu esatu. Bonna babadde ba student bayizi awo ku St. Mark Secondary School erisangibwa e Kamengo mu district ya Mpigi. Kati kakati batalinga ya yatemyeko Mildred omukono ogwa ddyo yabadde amulanga ki. Ono nga mutebereza nti alina okubanga ayinayo abasajja oba abavubuka abalala baganza. Oyinza okwebuuza bano abakulu we batyo babadde mu bibiina ki. Kati batalinga ya abadde mu siniya ya kutaano. Mildred ono nga yali mu siniya ey'omukaaga. Kigambibwa okuba nti nno bano bonna baali babeera sayidi zeeyo eyibanda e disitulikiti eyibanda ndowooza mugimanyi nga baagalanira mu mpolampola. Kati abazadde b'omuwala nga tebamwagaliza oyo mulenzi ne bamugamba amwesonyiwe. Bwe batyo ne basobola okubeera nga badduka. Kati mu kutuuka eno ku ssomero ono yasobola okupangisaawo akayumba omwana w'obuwala n'omulenzi n'asooka yeetetenkanya wa gy'abeera. Wano yalaba enseemu kubye n'akubira bazadde be n'abaga bannange nze obulamu bugaanye. Bwe kiba kisoboka mu nsindikire y'akasente nzireyo ku ssomero. Munnange n'abazadde abaali bategeera omugaso gw'okusoma basobola okubeera nga beekuŋŋaanyamu ke beekuŋŋaanyamu ne bamusindikira era n'addayo okusoma. Era mu kuddayo okusoma wano ne batalinga ya n'alabanga mukyala ebayinza omumutwalako. N'agamba obozeeyo okusoma nange kanzije nkwegatteko tusomere wamu. Bwe batyo bonna ne batandika okusoma munnange. Musajja myaka asatu nga ne musiniya ya kutaano n'omuwala myaka abiri mu esatu ng'ali mu siniya ey'omukaaga. Kati kakati ono olw'okuba nti yeekengera omuwala ono nti ayinayo abasajja abalala baganza nti yasobodde okubeera nga amugoberera mu mpolampola ku lunaku olw'emmande bw'atyo n'amulinnya kagere ku kagere kagere ku kagere era okakkana ng'atuuse ono gy'abadde asula ne banne. Ono yasobodde okuba ng'akwata ejjambiya gye badde ayise nayo n'amutemako omukono. Mu kumutemako omukono omusaayi gwagenda maaso n'okubeera nga gufukumuka ng'ateera mungi nnyo. Wano banne ne bakuba enduulu era okakkana nga bamuyuddeyudde omuntu ali awo mu ddwaliro erya Double Cure erisangibwa Empigi. Eno nno omwaka omukyala wa disitulikiti ey'Empigi amanyikiddwa nga Honorable Teddy Nambooze yasobodde okubeera ng'akyalako mu ddwaliro era n'akwasaganya ebyobujjanjabi byonna byonna. Omukyala ono asobole okubeera ng'afuna obulamu obulungi addewo kuba munnange wadde muyise mukyala naye era mwana oba muwala. Oli nno yali yamufunisaako dda n'olubuto. Batalinga yali yamufunisa dda olubuto gwe tulowooza nti nno ababadde batandise ejjo oba luli oba luli era ndowooza bye byali byamustopingisaamukko n'okusoma. Era we yennyula okusaba abazadde ka school fees addeyo asome. Kati yabatalinga ya yaraddeko kakokola tondeka nnyuma era ne gyebuli eno poliisi ekyagendera ddala maaso n'okubeera nga emunoonya bamanye amayitire ge naye tebannabeera kubanga bamukubako kya mulubaali. Rudolf Erasmus ono mugoba wa nnyonyi pilot
Onyageze maso n'okubeera nga afuna emergency landing ndoza mujitegeera. Kwe kusaba airport wawo inza okulandinga nenga si wotekeddwa okulandinga. Ona ina abantu bana byabadde avuga era nga yabajje side ze Cape Town era nga abatwala awo mu North Town of Nell Sprite. Yes, yabadde abatwala. Kati wakati mukubeera nga avuga ennyonyi yekanze omusota. Yagenze okwetunuulira nga mu magulu ge waliyo omusota. Naye baamwogeddeko ng'omuzira teyasobodde kubeera ng'akyakyala. Era yategedde nti wadde omusota weeguli, bano beevuga sigenda kubeera nga mbagamba. Era awo yasabye emergency landing okusobola okulaba nga ataasa obulamu bw'abana abalala. Kubanga munnange omusota gwe yalabye kyabadde ekika ekika enswera. Ndoze enswera mujitegeera. Enswera eno bwekuluma mu ddakiika 30 obeera omaze okufa. Kati ono munnange ye teyabirinze yagumye n'agamba okufa ekigo at least ko kantaase bano abalala. Kati yalandinze awo ku kisaawe ekiri saidi zeeyo welcome. Yasobodde okubeera nga alandinga n'alaba nga mu byonna asobola okuba nga ataasa abalala ababaddemu. Enjega eno yagwawo ku makya ag'olunaku olwa Mande era ng'ono yagenze maso n'okubeera nga yeteekateeka okubeera nga addamu abonga ennyonyi eno ku lunaku olw'okusatu. Bwe bityo, Jessica Wamurishiti.